Wetutunuulira ensangi zino, ebbugumu liyitiridde. Wetuddayo mu kisaawe ky'ebyokuzimba, ensobi tuzirabira ku madirisa, enzigi bye tuteeka ku bizimbe byaffe. Kino kituwaaki? Abakugu balina omulembe gwe baadibya, we twogera ku bintu ng'obumooli. Amadirisa ge batuwa galina kuba nga gali bugazi ki? Ku nnyumba eya Nakandi etandikirwako eyina kubeera ng'eri ffuuti 10x11 neetaaga ddirisa kikaaki. We twogera ku bbugumu kisumbuwa buli muntu omukulu n'omuto ne weesanga ng'amakulu g'ekizimbe kyo we gafiira. Olwaleero tugenda bbaako n'omukugu Inginiya Krizesto Mayega ng'ono mukubi wa pulaani ate n'okuzimba azimba. Ye mutuufu atubuulire bwe baba bateekateeka biki bye batunuulira ku nsonga y'amadirisa n'enzigi. Neeyungako tuwayemuko naye. Nga wenna kusuubiza ku ntandikwa ya programu yaffe ng'omulabi wa programu Akeezimbira nti tulina omukugu omukubi wa pulaani ate nga muzimbi Inginiya Krizesto Mayega. Mu lulimi olunyanyimba ebitiibwa bye biri nti architect ate nga engineer. Bwe tugenda obba nga tuwayamuko naye nga twebuuza ife abatagenda goba bbugumu oba kulwana nalyo munti mbeera ya budde eteekeddwa okubaawo. Naye mu bizimbe byaffe tuyinza ddyewala tutya nga kino kiviina kuviira ddala ku ntandikwa. Twewaze tutya ebbugumu mu bizimbe byaffe. Tusanze okula mu programu Akeezimbira kale nyaba gwe mulamo gwe tutunuulidde nyaba ebbugumu tetusobola lwana nalyo so alwana na musana nyaba naye ndyewaze ntya mu kizimbe kyange esebo. Ennyumba yonna eva mu nteekateeka okuviira ddala ku lupapula okuva mu bwongo bwo. Oginnyonnyodde omukubi wa pulaani, oginnyonnyodde kati ntandikwa okuyiya ennyumba gye ŋŋenda okukolera. Ntuuka ku kifo ne ndaba bwe kifaanana ne ntegeera nti ennyumba eno ejja kutunula wano okusinziira musana guva eno, enjuba eva eno egw'eno. Empewo esinga kutambula bw'eti ne bw'eti. Kati ntandika okupulaaninga ennyumba yo ne ndaba wenja okuteeka oluggi, ne ndaba wenja okuteeka eddirisa, bwe mba ntaddewo eddirisa kikaaki eky'eddirisa n'ebisigadde byonna ennyavu. We twebuuliza nga tetunnagenda ku bugazi, amadirisa gano galimu ebika? Amadirisa galina ebika biyitirivu nnyo era amaka ebika by'amadirisa bisinziira nayo ku mugaso gw'ekizimbe ekyo. Kwogenda okuteeka eddirisa mwalabye ka amadirisa agataggula agali fixed eryo liba lituwa kitangaala kyokka. Mwalabye ka eddirisa eriggula nga lisilaidi nga liggulira muli. Waliwo eddirisa eriggula lidda ebweru oba eriggula lidda munda okusinziira ku mugaso gwalyo, okusinziira ku mugaso gw'erigenda okukola. Amadirisa ago kye kimu n'obunene bwalyo businziira ku mugaso ki gwe ligenda okukola n'eruumu gye liriko n'ennyumba gye liriko. Bw'olaba ebizimbe nga kyakyo ojja kulaba kuliko amadirisa ga njawulo. Bw'onaatuuka ku bizimbe nga zaakedzo ojja kusalako madirisa ga njawulo. Ojja kutuuka ku nnyumba ey'amaka osangeko amadirisa nga ga njawulo. Ekyo bannaaye abazimba mukiteekeko ennyo omutima. Tofunza ddirisa nga baalikola ddene. Tojja ddirisa we libadde n'ogaanze ndaba linyumira wano. Eyaliteeka awo aba ayina ekigendererwa. Gwe nga architect oba omukubi wa pulaani kuba wakyala ennyaba natuuka ku site yo ne ngiraba ne ndaba embeera y'ekitundu, embeera y'obudde nga bw'ekyukakyuka, kwensinzira ne ŋŋaano nja kuteekawo eddirisa wano nteekewo oluggi, nja kuteekawo eddirisa size bw'eti, nja kuteekawo eddirisa kika bw'ekiti. Mu kutunula ku nnyumba eno yennyini gye tuliko oyina eddirisa ly'ogenza oteeka mu nsonda y'ekizimbe tonafuye amaanyi gaakyo? Nedda nnyabo kati ebyo byonna bibeera bya pulaaningi bwa singa okiteekawo busesi nga tebaakiteekawo ojja kukinafuya. Kati eyo kona windo bwe natuuka wano kino ekizimbe nze nakipulaaninga. Bwe natuuka wano nalaba ebitundu empewo mwesinga okuva ne nteekawo amadirisa. Kati ate ne ŋŋamba ne waliwo lw'ekyuka empewo singa ebeera ekyusa era nsigala ngifuna ndeke kulaaminga kimu nti empewo ya wano eva wano esobola okukyuka embeera y'ensi ekyuka. Kati ne nkuwa kona wino nga singa eba empewo eba evudde sayidi eri nsigala ngifuna era ne bw'eva oluyi olulala empewo nsigala ngifuna. Bwe ggamba ne nkuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu. Nga w'oli nti oteekateeka ebizimbe ennyumba etandikibwako Shakura gye nsobola eyinza obba ya bisenge bibiri sulaamu ddiiro naye ng'obugazi ndi mu ffuuti 10x11 neetaaga ddirisa bugazi ki n'oluggi lwako? Ennyumba etandikirwako eyo
By the way, kansoke kennyonnyole kino eddirisa eddene teriyina bulabe. Mpozi ate ettono lye liba libuzeemu. Eddene teriyina bulabe ku kizimbe. Ate bwe litoniwa kye kibi. Naye mu mbeera ng'eyo, waakiri eddirisa eryandisembyeyo obutono yandibadde fuuti 5x5 okusinziira ku eyo ennyumba nga gy'okoze eki gy'oyogedde ennyavu. Dirisa fuuti 5x5. Wengabanyamu wakati mfuna 2x2. Liina kubanga liri mu design. Kakati ligula litya. Kakati eddirisa libeera n'obuggi obw'enjawulo okusinziira ku bunene bwalyo. Oluggi lw'eddirisa lumu lwandibadde terukka ku fuuti 2. Nti bw'oggulawo bw'oti, ezo fuuti 2 zisobola okuyitamu empewo gy'oyagala. Bw'erikkawo, ky'oba okoze kiba kibuzeemu okutuwa omugaso gwe twagala mu ddirisa. Waliwo amadirisa aga slidinga. Waliwo amadirisa agaggula geetooloola. Eddirisa eryeggula lyetooloola lya bulabe nnyo teryanteekeddwa ku fulo ya wansi kati bwe tuba tugenze ku kizimbe nga kino. Oli ajja kuba atambula, waliggudde, limukoone. Empewo ejja kujja nga y'amaanyi ebyo by'olitaddeyo akantu ka fasite na kalebere lyekubewo. Osange nga lyo lyennyini lyatise nga tewaliwo na muntu akoze eki alikutteko. Amadirisa tugakola n'ebigendererwa eby'enjawulo. Waliwo ebintu bye byasusse amaaso. Gw'osobola okulanga ntaddemu eggiraasi awo mu ddirisa. Era n'empa ne specifications ebyogera ku ddirisa eryo nga bwe linaabeera. Nja kuba n'akamooli bwe kati, nja kuba n'eggiraasi ekika bwe kiti. Okimanyi nti waliwo endabirwamu eyo giraasi nga yeesika ebbugumu. Toteekamu buteesi giraasi gy'oyagadde. Goberera olupapula ebintu bye tutaddeko, mbambi taddeko olw'ensonga. Naye Uganda asoma. Kakati ekyo nakyo tukiyige muyige okukisoma. Bw'ogendera pulaani y'ekizimbe buli kintu ekiriko tebakikubako bukubi kifaananyi kyakyo. Twongera ne tukyogerera. Kati tokoma ku kifaananyi kyokka. Yongera osome wano we twakyogerera. Njogera ku kamooli bwe nkuwa ettaffaali tujja kuzimbisa ttaffaali bwe liti. Era nalyo nteekawo ebiryogerako lirina kuba lya bbumba ddungi, lirina kuba nga lyaloota bulungi. Ebyo byonna byonna tubinnyonnyola abantu twegirize n'okusoma. Batuwayamuko ne bajjima. Bagambye bainginiya baatabuka ennaku zino amataffaali ge batuwa gajja n'emiriro gyago yebbugumu erisusse mu bizimbe. Nedda nnyabo. Ennyumba erina okuba n'obuwanvu obumala. Ennyumba erina okuba n'amadirisa agagimala. Ennyumba erina okuba n'obumooli obugimala. Nnaku zino obumooli bwokka obutali ku ddirisa twabudibya. Naye era akamooli bw'oba okatadde ku ddirisa gezaawo okulaba nga kenkanankana nga bwe kandibadde kokka. Akamooli ku ddirisa tekandise ku fuuti. Bwe kasinga mu fuuti ne kagenda mu fuuti n'ekitundu oba fuuti 2 ako kalungi nnyo. Naye bw'oba waakatoniize nnyo kale tekasukka mu fuuti kudda wansi tekajja kukola mugaso gwalyo. Ojja kuba n'eddirisa ng'olaba kifaananyi nti olina naye ng'ate terikoze mugaso gwalyo. Nze era bwe mbazzeemu ansa nga twogera ku bbugumu nze mbagambye bino bye batulima ntugula enzigi eziriko luuva mwina obumooli obwo bwe mupanga obubaati. Laini eyo ne mutuga nti ekizimbe mwekisiza. Nze ndaba akatuli ako kati. Eyo permanent event, tujita permanent event ku ddirisa. Yajja olw'okuba nti olw'obubbi nga kali akamooli bakakoona ababbi ne bayitirawo. Ne tugaana edda tukolenga ak'ekyuma tukasibirenga ddala ku ddirisa kubadde eddirisa liteekebwamu n'obwegendereza liteekebwamu nga ggumu nnyo. Kati akamooli ako era omuntu akakola welders muteekengayo omutima. Kaba kaesika kubanga abasinga bobalabanga kunyumisa ddirisa. Tekanyumisa ddirisa. Kalina okubaamu obutuli. Kalina okubaamu obutuli. Obutuli obwo bukkiriza empewo okuyingira. Kalina okubanga kayingiza empewo naye ng'ate tekayingiza mazzi. Ebyo abantu balina okukyegendereza. Bwe baba bakwokedde eddirisa lyo kabeera k'ebiseeko. Ng'empewo esobola okuyingira naye ng'ate amazzi agakulukuta tegasobola kuyingira mu ddirisa yo ne gakola ki? Mu buli obumooli bwaffe obw'ebbumba. Ak'oku ddirisa ako ke bookera ku ddirisa. Ka venti. Amakulu balina okukasulika. Balina okukasulika obulungi. Nga tugenda mu kuwumulamukko, njagala tudde nga twebuuza. Ebintu nga okwerinda security ku ddirisa ery'eggazi fuuti 5x5. Security eriwa. Ku bintu byayogerako nti amadirisa agali ageggula mu bifo ebyo nga swing windows oba amadirisa ageggulira ku luuyi olumu ga bulabe ye nga ye madirisa ki ng'omukubi wa pulaani ate omuzimbi ga wabula ffe tukozese okulaba tulwanyisa ebbugumu mu bizimbe byaffe. Katunywe ku lwendo lw'amazzi tukomawo.
Okulisayo nnyo mukuumulamuko okyali mu programu Akeezimbira wano ku Bukedde TV 1 Shakura Nakandi wende nzikutuusaako ng'omulamwa oba amakanda twagasimbye ku bbugumu erikyase ensangi zino osula mu kalina bangalo buli omu akaaba ebbugumu bwe twatambuddemu nga tuwayawayaamu mukwano gwaffe omu n'atugamba nti oba abasajja bano matafaali gaabwe ge galimu omuliro omulala nti baadibya obumooli naye mu kitundu ekisoose omukugu waatunnyonnyola tulabira ddala ensobi eva kuba ku biba pulaani ateeseteesa atya kizimbe lirisa ki lye weetaaga ndabirwamu ki erina okugendako byonna tubibuusa amaaso naye ate ng'obuzibu ku biyinza okuva okuba nga tukosebwa ekizimbe ekya office oba ekigenda obbaamu abantu abangi katukiyita ekizimbe eky'olukale kizimbibwa kitya oba bakiteekateeka batya ekizimbe eky'olukale era ekigenda okuyitibwamu abantu abangi ekisooka kiba kiwanvu kiba kiwanvu ekimala headroom okuva wansi okutuuka waggulu kiba kiwanvu ekimala ne tuba nga tukendeeza ku bbugumu ekibeeramu obuwanvu bw'ekizimbe bukendeereza ddala ebbugumu ekizimbe ekyo tulina okuba nga kirina amadirisa eddirisa erimala kati office bagikoleramu budde bwa misana tewali nsonga waaki wanditaddeko amataala obadde okimanyi nti amataala goonoona amaaso ttaala lyonoona amaaso ettaala likwese weetaaga okulaba ng'obadde tolina kitangaala kati obudde obw'emisana abantu abakola mu maofiisi mbe ne ofiisi eziyina eddirisa erimala ng'ojja kufuna ekitangaala ate ofune n'empewo ennungi ekitangaala ekirinakyo oleke kuteekako ttaala kati awo olina okuba n'eddirisa nga ddene ruumu eya ofiisi paati esinga yandibadde ya ddirisa ennyafu ensonga ya security tuba tetugibuusizza maaso singa tukola eddirisa eddene mu bifo ebyo kompyuta tebaazinga kati ebifo ebikolerwamu ojja kwesanga nga bikolerwamu misana emisana mubeeramu abantu ekiro abantu nga babakozi nga munyuse security erina okubeerawo ekyo kyatteeka security ekola ki ebeerawo ate ne burglars ne bw'obeera ozitaddemu munda teziziyiza kitangaala ky'okuyingira burglars teziziyiza mpewo kuyingira burglars by'ebyuma ebiteekebwa munda eddirisa lisobola okugulira ebweru lisobola okugula nga lidda mu bisenge tuyita eslidinga teriina burglars tezirina we ziganira ddirisa kukola mulimu gwayo naye nga gwe omukugu otuddeko awo n'okirowoozaako nti burglars zino abantu bazeevuma bazeevuma ekisumuluzo wema nkisudde mu nnyumba kikintana nyingi dentia ebintu ng'omuliro nga gumeruse oba nga gukutta ekizimbe kyange mpitawa nebitutiisa bagala tyoba tukola obudirisa bufundafunda enyaba kati ekizimbe ng'ekyemirimu ekizimbe ekya office ebyo byonna biba byatunulwamu wabaawo emergency exits omuntu waayitira singa wabaawo ekibadde aha naye era waliwo eddirisa lyokolerako bagala ng'eri kuli nga lisobola okugula ne liggula nayo nti bw'oba oliggadde omubbi tasobola kukola kikuyingira ate bw'oba oliggudde ne bagala eggulirako eryo nalyo weeriri kyekyo kye naggambye nti eddirisa oba oluggi tuli pulaaninga okusinziira ku mugaso gw'ekizimbe kati kyekyo eky'essomero kyoyogedde era amasomero mangi tugalaba ng'oli yagateeka mu maka ge kitegeeza tojja kufuna mugaso gwe wali oyagala eddirisa eriko tirijja kukola oba baaliko era nnyumba yakusulamu otaddemu kasomero abaana mwe basomera ebyo nabyo tubigenderere nnyo obadde n'ekizimbe kibadde kikola mulimu mulala oyagala kukyusa at least funa ku mukugu abeeko n'engeri gyakuddaabululamu bannaye muleke kkwatirira nnyo kasente nti mutya okukyaza abakugu mutya okusinkanako abakugu olwa ssente naye ate ekintu ky'ofiirwa ng'ekizimbe kyo kifunye obuzibu kya bbeeyi nnyo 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 okusinga akantu ke wandikwatiddeyo omukugu omukugu ayinza okujja ng'amagezi gaakuwa si gaakumenya kibaddewo naye nga kutereezaamu butereeza naggamba kizimbe kibadde kyakusulwamu otaddemu essomero nti aa buno obwana obuto obusookerwako bubeere mu fula eyo wansi abakulu badde just okulambika obulambisi ekyo nakyo kibaawo ensonga ya hait ekizimbe amaka agasulwamu kiyina kuba nga kitandikira ku buwanvu ki ate ekyekifo ekyemirimu oba eky'olukale kiyina bbanga kiri buwanvu ki amaka agasulwamu tutandikira ku fuuti 10, 11 ne 12 obuwanvu okutuuka ku siringi oba slab kati ekizimbe nga essomero
kibeera kiwanvu ddala, osobola n'okutuuka mu 15 kuba ogenda kubeeramu n'abantu bangi. Waliwo kyakyo zirabira ddala obuwanvu bubeera butuuka eri ku kasolya olw'okuba nti mubeeramu abantu bangi omulundi gumu. Waliwo ebizimbe nga weya houses, ebyo byo bidaabulinga, osobola okisanga mu fuuti 3 okwambuka. Ekizimbe kyonna kidizayiningibwa okusinziira ku mugaso gwe kigenda okukola. Bwe tutunuulira ekyokulabirako ekisooka, ennyumba eno ya kalina eriko emyaliriro, amadirisa tulaba magazi, mbu amadirisa gano we gaba amanene ku kizimbe kireeta obunafu ku nnyumba ddala zino ezigenda nga zambuka waggulu. Nga ggwe omukubi wa pulaani ate ng'oli muzimbi, owabula ki ku nsonga eyo? Adirisa teireeta bunafu ku kizimbe kubanga buli dirisa eryo w'olaba liri mba naliteekawo era nga namala ku kipulaaninga ne mmanya nti kigumira wano, eno empagi kangiteeke wano, eno keebeere wano, wano kawebeerewo eddirisa, wali kewabeerewo ery'ekkoona nga bw'olaba iri, byonna mba mmaze kubipulaaninga. Yennyavu. Oluvannyuma lw'okulaba nti wateekateeka nti oluggi lusaana wano n'amadirisa ago gatambulire mu layini oba nga mu kuteekateeka kwe wateekateeka, we twebuuliza ennyumba nga yo esaddi, ekitangaala n'okussa kw'ekizimbe biina we bikwataganira? Ennyabo, kati obudde obusinga bw'oli ewaka amadirisa ago gandibadde maggule. Obudde obusinga obw'emisana fuba okulaba nti amadirisa ago gaggulwa. Waliwo abatya enfuufu, waliwo abatya ensiri, naye ensiri era emisana tezitambula nnyo bw'okyegendereza. Kati ng'obu n'obudde obw'emisana tojja kulaba nsiri etambula. Kaakati enfuufu nti ate enfuufu ejja kuyinnaku zina amadirisa agasinga ojja kusanga galimu obutimba obwo. Obutimba obwo bannaye si bwakwejalabya. Kagezaako okusengejja ku nfuufu ate n'ensiri ne bwe bubeera buzibye eddirisa lyo ng'oli ggudde. Era ensiri zikola ki? Zikoma okwo. Ebiseera ebisinga kinga kiba kisobose. Amadirisa gandibadde maggule gaggale, lola nti ogenda kwebaka, lola nti togeetaagiddeeko ddala. Mukyo ebbugumu lye tukaaba ensobi tuziwulidde, pulogulaamu yonna gyetandikidde, ndabye ekintu ky'okukopperera copy and paste ekiri eri jangu kiteeke wano kifuuse ekizibu. Bwe twogera ku nkwatiramu obugazi bw'eddirisa bwateekateeka, gwe n'olibuusa amaaso kizibu. Kino kituwa ki? Obulungi bw'ekizimbe buleme kubeera nga butumalako bulamu bwaffe. Omukugu wagante ekyo tekikolawo, respect kireke, genda n'ekyo ekikolawo. Nzikiriza wano wenyini kutwaleko mu kanyumero kaffe ak'ebikulu mu kuzimba. Awo mulabi wa Akeezimbira, kino wandibadde tokibuusa maaso. Ennyumba eya bulijjo eyaffe etandikirwako ey'amaka yandibadde erina amadirisa agamala. At least room emu yandibadde eweza amadirisa abiri. Ojja kusobola okufuna ekitangaala ekimala, ojja kusobola okufuna empewo emala, naawe ojja kuyira ng'onyumirwa mu nju yo. We baateeka amadirisa abiri tokekkereza kuteekawo limu. Okukekkereza kulungi bannaffe, naye ate ojja kusanga tonyumiddwa mu maaso eyo. Ebizibu by'okukekkereza bizibu bingi nnyo. Mwandibadde mwewala okukekkereza okuyitiridde nti eddirisa limu ly'omisinga okuteeka ku nnyumba yo ate litta value y'ekizimbe kyonna. Obuwanvu obwo nga bazimba, bazimbi bagambye twongereyo tripu y'amatafaali emu, twongereko koosi bbiri n'oga ennyumba mugitemere awo. Eyo enjawulo ntono nnyo nnyo okusinga ate enjawulo eriwo ekizimbe ekyo nga kiwedde ku mugaso gwakyo. Ebintu ebyo tembibuusa maaso abakugu bye babagamba n'abazimba bennyini. Ng'omukugu Engineer Chrysostom w'atulambise mu kanyomero ak'ebikulu mu kuzimba, nsonga nkulu nnyo twewale abatukozesa okutukozesa ensobi, obaffe bannannyini bizimbe twewale okwekubako enjawulo, kuba enjawulo eyo gy'oba weekubyeko eyinza okukulemesa obulungi bw'ekizimbe ekyo bwe walubirirwa. Leero pulogulaamu eno tugezezzaako okukuba tooki mu bbugumu erimeruse ensangi zino, nga twebuuza abazimba bano be bakyamu, ensobi zivaawa? Tulabye nti ddala kituufu ensobi ziri mba tuzimbira naffe bannannyini bizimbe. Tukyuseemu ddala, omukugu w'abagambye nti kino kye kituufu ky'olina okukola. Tubiteeke mu nkola, tuleme kukaaba nnyo ng'ate olina ekiruubirirwa kyakubeera nti mu bisulo byo w'osula mu maka go oyagala kuba bulungi ng'olina welcome feel buli kadde. Eddirisa n'oluggi olwo gye bikoma okuba nga bigazi ng'ate binene bikuwa welcome feel,
empewo eyingira bulungi saako ekitangaala. Twewale okukaka ebizimbe okukola emirimu gye bitalina kukola. Buli w'oba ng'olowoozezza okukijja mu ekyo ekyakizimbisa, oyagala kikyusaamu. Leeta omukugu akuwa buli muko. Shakura Nakandi we ntambudde olunaku olwaleero, atakuumira mpeera akunkuumire. Beera bulungi. Mweraba.